akayimba owetata akayimba ajja tuwa ebigambo byaterekedde. Taata otabidde kikingo abagenyi baffe abase abakudde ebweru abalinnya ennyonyi abatambulidde mu kagaali n'abalinnya enfudu mwebale okutya. Oyinza n'okulaagirawo twalinnya enfudu ndi musanyufu nnyo anti mulinnya enfudu ne mujja. Abagenyi baffe mwenna ndi musanyufu nnyo bwe musazeeko okujja mu maka gange wano ku lwa muwala wange mirako gifuti kirabo gifuti kasomye gana amaka g'abalogo maama kirabo mulogo alanzi era njagala nnyo okwebaza Katonda olugendo lw'omwana oyo telubadde lwangu naye Mukama amusobozezza. Bannanga bazadde bannanga abali wano Mukama akola ebinene abikola teyaweerera baana yadde alanzi sigenda bannange kantaagenda maaso kansooka ennyamirize maaso ku looni wange. Anti omulaba wanfaako tumulaba omulogo nina amanya gemuyita ono Liiso Taala Kasimayo Mumbejja Kafata Mukyusa Muwebesi Yonabye era omulaba bambi bamuwaba webale kuyirira webale nnyo webale kusomesa webale okukeera nga lw'osomesanga mwana webale kusomesa baana webale kuzuukukanga n'otegekanga omwana n'agenda nga ku ssomero siima mwami nange nsiimye nabadde nkuwanukuse naye obinaddayiika njakuwa musanyufu omwana ffe baani sikubye towulira mu kyalo bazadde bannange okusomesa omwana kirungi omwana yiko ekitiibwa omwana abagenda mu kusukuulo kale tweyanziza taata tweyanzeege atali kulyamudde ate kampulire maama naye atuwa ebigambo bye akakayimba kaleta maama
Asanyukachi. Kajosanyuse omulogogwe. Tuli basanyufu nnyo ddala mu luggya lwaffe wano okubeera nga twaweeredde omwana ne tukyaza abantu bwe bati bane mwebale kujja. Oyo si kwakula mwewalire ddala nnyo abakule baffe mwebale kunyuma bannange kirabo mwebale. Abula yafuna lubuto kirabo bakenyamuzi mwebale mwenna abatesitesi naye mu byonna neebaza Katonda ti Katonda nga bw'atalimba era nzikiriza ntagenda kunnimba era agenda kutuukiriza mu kaseera katono nnyo era ekirooto kyange kigenda kuyitamu. Mukama akuwa omukisa kirabo n'emisomo gyo era mubeere bulungi. Twayanziza tweyanzege basebale banyabo onera kulya budde sebyuma era batuwembere ebigambo byabwe. Omugole waffe akakayima kawulira kakwaniriza kawuliwa ebigambo byabwe. Sebyuma ngera kugaba ku mulimu Emmere yabadde eyise tukatuukitibwa. Mukama mulungi ekiseera kyonna omwenge gwe gusinga nga sinabako okuwaayo obubaka bwange kansooke mpe mukwanuganda wange ono asooke ababuuzeeko. Abakyala n'abaami Yesu yeebazibwe. Bannaye njagala okwebaza Mukama ku byatukoledde. Bannamwe gye tubadde tebibadde byangu okusoma. Bannaye tekubadde kwangu kubaddemu obugulo bungi. Bannaye Mukama atusobozesezza ne tumalako nze n'ono. nga maama kiraba abalonga Owasobodde okunsobozesa ne mmalako ebisomo gyange. Bannaye kino saani kifunye. Bameka abalemereddwa. Bannaye neebaza Katonda oyo. akakana bulijjo nako kalokole Haleluya. Amannya yenze Kirawo Gift Ombwati. Nsooka okwebaza Katonda olw'olunaku olwaleero. N'ensooka nsizaako okwebaza taata wange omulungi. Taata neyanza nnyo neyanza okubeerera. Yakubeereddewo. maama wo tomwebaza yakulonga ogenda kwedalugwe Nebaza Katonda nti twatusobozesezza tumazeeko. Bangi tebamalaako. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. onoofumbirwa gwe nga tobudde ddala mukyala kalanzi simanyi obwami yakamaze nakukwasa mukyala kalanzi kati kamaze osimanyiriza kawase Ekitiibwa Katonda, ogwanira ekitiibwa nze kwesiga. Ogwanira ekitiibwa Mukama Yesu.
ekitiibwa kiddire eri Katonda kubanga singa siye nze ali kirabu waabwe. Sawa ya kuwasa katibu. Ndakuwasa. Tweyanzenge abaana bano batuyibira akayimba kalungi nnyo. Si byangu ababimanyi si byangu. School fees nga zakutuddemu naye babyawe. Baagala kulya. Kaakati tugenda mu kaseera tunakuleeta birabo. Kaakati tunakusooka n'ab'emikwano bagala kusooka mu mikwano gy'abagole baffe. Koona kujeemere. Bafaayo tuddeko abooluganda b'omugole oyo. Then tugira simyayo ate abazadde. Sebyuma nterekera akayimba akalungi akagenda okuleeta ab'emikwano nga baleeta ebirabo. Tunafuna kakulya tulinayo ebirabo. Abagole baffe ekirabo esaawa tubawe ebirabo byabwe. Tweyanziza sebyuma. Mwaze tukola mu nsimbi. Yakusaba bwe baffe bajje banyumana basingire ebirabo byabwe. Mutegeke nammwe ate mujemuweyo ebirabo. Kale ab'Enganda baganda b'omugole basenga bataata basenga baganda be basiisa babulaza esaawa. Omuganda w'omugole bannange oyenno mama Jeni yatwala ekirabo abeerina omwana mama Jeni basebo ne bannyabo bano abantu abajja abasembayo banjawulo nnyo okubasembyayo kabadde kakudyo. Mama ne taata be bajja okuleeta ekirabo kyabwe era sebyuma babeeranga kabasaala nabo bajje. Tweyanzenge kansabe ate abagole baffe nga tebannaba kuddayo tusalemu ne keeki. Kabasooke batuweeyo akayimba abasembayo ebitako nalijjo.